Kwa Paasita tu. Oh. Bambi musajja yamwanjudde mayi musajja bajja ku myaka ejo. Okaaba era nawe ninze kaabako. Okaaba. Nkaaba mbuno ki? Abala kujja. Vaaw. Abala kujja. Kiri muteeka. Poza ajja kigogwa. Ewa mami. Tajja kujja kigogwa. Ya luwero. Gwe kambuuzi. Kiri mu muteeka. Tomanya gye kiva. Kiki? Mufaaki. Bawulidde luweero. Kale naye kale soko. Luweero. Paasita tu ng'akola ki? Ng'akaaba. Akaaba yakaabye bambi. Tugana maso ejete ino sichukire bisenebyo Olamu buli butya bulungi nnyo bonekedde olunaku tolumanyi olunaku mpulira muri vibe eri waggulu nnyo kubanga obadde ng'olwesunze otya adde ndwesunze nga mbadde sikyebaka nga ninda bulinze lunaku wallahi mbadde sikyebaka olwakutwala wassenga omulabeko muteeke giri emikolo egijja olunaku olw'okukyala ng'akantu weesunga ennyo onyumye nnyo lwayitaga musajja azze kwanjula oba okunyuma bwe bulwadde bwo bwe bulwadde bwange kunyumira lunaku webale kusiima mukwano divorce webale kujja abali eyo kagambo ki ketuyinza obaweereza ku lunaku nga luno bannange ekikulu kya byonna bw'oba yagadde omwana w'abandi mwagala ebyaddala muleke okubuzaabuza abaana wangi n'omwagalako olunaku lumu weeks 2 n'omuyiwa bwe muba mutwagala divorce mutwagala ebyaddala mbeegayiridde eyokutereka omwana wa muno n'omuteeka mu galale n'abeera eyo n'oteeka eyo wega n'omufuula ekisiimu olaba mbi mutwagala ebyaddala kyokka keka message kenyinza olaze essanyu ly'omukyala ku mukolo nga guno ly'alina okulaga teri atakyagala kukaba kajanja bino teri atabyagala mukwano awo tosukkawo toyitawo nnyo ongera okulumya nnyo tugambe nti olumizza nze sirina gwe nnumiza naye nze mba nina okweyagala because kano akaseera buli mukyala akaagala mukwano bannange omukyala ali eyo nga tumanyi ate nnyumiddwa so thank you so much my husband I love you so much ebitenkanika akagambo koyinza okuweereza abudu ng'asonga nnyo obugambo bungi eno mu kutu era muweereza akayimba ka vinka kimuli kyange always kiwako biyimazzi ewakutera muyita buli linnya ki ewaka linnya lyotomete ntera muyita akannya kayinza obbasesa kannya ki Blue Lagoon okimanyi ekyo ekyokunywa